baba kulembeze nti omuntu wajira mu kibiina kya NUP, people will feel out there until we have leaders. What did we see? Or what are we seeing? We are seeing a body. Era chovola nti nabali batu wasende the Netherlands, they withdrew. The Netherlands Institute withdrew. Ngeraba sente zeba teka mu kino, it does not yield results. Number 1, mwala bechakolebwa ku the Leadership Institute jetwateke ekamocha. The agenda behind yali nti tutunu abantu baffe bano tubasomese ku bukulembeze, basics of leadership. Kubanga mukimanyi bulungi, many of us have come to leadership nayenga Katonda akuwadde mukisa nyenga wetaaga okubangulwa. Essomero bali fula lya batujju ne bazoganya essomero ne libbibwamu ebintu. Number 2, nti ebibiina bino newe bigezezzaako to establish themselves. Government tebiwadde conducive environment for them to operate. Dero NUP tugaddewo offices zaabwe, dero simanyi tubakoze tutya, aba NUP tubasibye. Kwegamba ng'olaba nti all measures eziriwo oba embeera yonna eteekeddwawo is to frustrate political parties, si kuzireka kkula. You see? So olina akubuza nti kakati eno sovereignty bill ng'ogamba we want to be politically sovereign egenda kujjirawa nga mutuggyeko eddembe ly'ebyobufuzi. Nga sinaba nagenda mu byakulonda before I get to the issues of when to vote, how to vote. That political autonomy weri nga tetunagenda mu bino okututeekako mateeka agagenda tusiba mikono gatusiba amagulu gatusibe n'emimwa mukakasa lineteeka nga muli taddewo lyerigenda okujjawo omugozo bano oba okwemulugunya kw'abana Uganda okuli mu byobufuzi oba eddambala ku social media mwenna nga mubanja nti mwami byabakama tubuulire kale walangirire yawangula akalulu. Why don't you give the declaration forms to the political parties? Why don't you? Feb, March, April. 3 months. You see? Kakati, bogama the elections should be transparent. Where is the transparency? So if people start to question the systems, atete muchimaking, don't make it criminal. Kubanga mwamugamba, nti we are a democracy. Eno endine gwanga, didi mu demokrasia. Most of us twagenda mu koti. Sife tusoso genda. Many have gone. Era presidents abenjawulo bazze batwala emisango mu koti egy'ebyobufuzi. Emisango egimala okusalibwa ne wabaawo ruling ezikolebwa koti ensukulumu oba koti ya apiiru. Wano wabaawo are these recommendations implemented? Kati nze nga ndowooza kubanga etteeka lino ffenna tulimanyi etteeka lya byabufuzi. N'abaliriko bamanyi the spirit behind the bill nti si ya mutima mulungi. Tewali ayagala kuyingiza ssente za kibi wano mu Uganda because we are all concerned. We are interested in the stability of this country. Mr. Attorney General, stability yotekako emphasis fena we are equally concerned. Naye omuntu akubuuza mwenna njagala abali ku platform eno oli wakubuuza state the problem. Ekizibu kiri luddawa. Bw'otunuulira etteeka twagamba Attorney General, where is the defect in the existing law? Era ebimu tugenda bitunulamu wano ng'abiddamu. Etteeka lino bwe libanga ddala ddala twagala ku protectinga nga omukulu bw'akitugambye wano. He said, atugambye, it is to safeguard Uganda's autonomy and stability. If we are to safeguard Uganda's autonomy and stability, politically, socially, economically. Very simple. Bana Uganda bwe bagenda mu kulonda, do we respect okulonda nga bwe kulina okubeera? To respecting okulonda kubanga gwo ngamba nti twaba weddembe mulonda. Are we sure tulonda? Mutula ne mwekuba mutima because this is not about suffocating a certain group. Mujja tunyigiriza, mujja kutuuka wo munyigiriza nammwe bibagweko. Mujja kunyigiriza bibagweko. So let us face the reality. Where is the problem? Ebizibu bino emuwoza baweereza ssente tusobola n'okukolera obwereere. Bannayuganda basobola okusalawo nti tunaatambuzanga ebigere tunoonya akalulu ka NUP. Tunaakolanga bwe tuti as long as kye tukola tukyagala. So tekikwetaagisa kukwata political parties n'ozinyiga economically. You don't. In any case, parties zino tulina kuba kulanga zifuna ssente tusobole okuzimba obukulembeze.
Parties zino ze tuvuganya nazo tulemeziraba, let us not look at them as enemies. So nze nsaba mu kifo ky'okumala obudde obungi nga tukola amateeka ng'ekituufu tukimanyi, where is the problem? Ekizibu kiri eki? Leadership, a governance gap. Mukulu kiri owakiwanuka ne bw'onaaleeta amateeka semateeka w'eggwanga bino byoleta, there is nothing new. Twayogera nga wano nti bamendinge the amendment of it was the constitutional review reforms. Bannange amajete gagendanga mu kalulu, bannange electoral commission ebere independent, netuuka n'otugamba tulese biometric machines. What happened to them biometric machines? What happened? The machines did not work and no one has ever come up with a statement. Sent imperative billions of money wasted in machines ezitakola kuwadde n'olunaku n'olumu. Gwe n'olowooza nti it is business as usual. Tubeere benkanya. Njagala obategeeza buli omu ajja mujja kwogera nga bwe tukola noise tusimanyi tetulina byakukola. That is it, tetulina byakukola. Naye ffe tufiiringa nti we are speaking some sense to those that are ready to listen. Temusobola kunyigiriza bantu mu bino bya bufuzi ne musuubira nti tusobola okuba n'emirembe. So omuntu bw'abuuza, for example, nze nabagamba inze oli bw'ambuuza memory y'akalulu sigirina. I don't have the memory of the 2026 elections. Sina kyenyiza kunyumiza. Nabagambe mawogola ewaffe bajja saawa okutandika ku saawa 5 ng'ebox bazitwala butwazi without counting. Nga tetubaze box ne baziyola ne bazitwala. Nyeno osanga omuntu ng'agamba the MP elect for mawogola count. Ensi neseka. Era that is why nze bwe ndaba abantu nga bataddewo ekibuli sibagaana. Omuntu naye tetukulondangako, you will never fe tuli tukulembera because we don't feel we voted for you. Nujja bino tubadde tubikomplainingako all and again. Era kyova olaba nti petitions zonna ezaagenze mu court, omuntu yenna asangibwa nga yakola vulugu mu kalulu nga bwe baakoze bino ku Nandutu 10 years nga togenze mu public service. Bano banga bwolaba kati nze ono Gunda returning officer w'Essemba oyo Elijah bu polling station no mubeeranga polling station zonna tekuli dia form signing by any agent nozirangirira si signing nozirangirira nozirangirira. Olina akugamba nti voting nosanga polling station ngeronza 100%. Teri yafa, teri yalwala. You see? Teri yafa, teri yalwala. Drone nezimanaging akalungu electoral commission weri. Nze njagala mbabuulire, I got a shock of life we balangirira akaluke mawogola count. Inze ku byonna ebyabaawo ne bye twayitamu nze nali manya akaluke Semba buli bakasazizaamu. That is what I thought. Era nze ngenda ntuli abasajja abo nga balija ne mbuuza kati gwe mwana we alifuna atya omukisa. Kubanga ebintu byonna byokola very unprofessional. For now we have shortfalls. Tewali atuukiridde. Naye professional waliwo gye bayita standard. Electoral commission ng'akakiiko olina akubuuza nti naye omutuula if you do a post election assessment kino kye mwayisaamu abantu kaali kalulu. Olina akubuuza nti bano abaana abali mu makomera abanupu bokka beebazanga emisango lwaki bokka betulaba mu makomera. Kati olinga akugamba nti solution is sovereignty bill. Tekisoboka. It cannot be. So before you come on a round table, mwe bannayuganda kambabuulire, dear comrades, tugane. There must be a platform to speak about our own issues. Kubanga platform emiddwa abakulembeze baffe genuinely. Era nze mbabuulira, you feel bad, nolabanga etteeka ebbi liyisidwa mu parliament ate nga parliament y'abantu. Parliament y'abantu, a people's parliament. Ne tuyisa amateeka agatayamba bantu. Ne muyisa amateeka nga mulese cinema lokkuba abantu. Then what is that? Because at the end of the day kati ebisingo tumenya ekujjeko mu kubisanja okujjeko mu kumyaka eno yonna yali badde emboozi. Because if somebody is to serve for a reasonable period of time singa bino bina tetubiriimu. You see? So ensonga ya sovereignty bill nga ngenda mu details za bino ebibaddewo njagala okubategeeza solution eri egi. Weetaaga a regulated platform nga teriimu bukuusa, teriimu kwebuzaabuza, nga teriimu kulengeza, nga teriimu kulaga lyanyi. Abakulembeze baffe okutuula ku mmeeza okuwuliziganya. That is very, very important. Era nze njagala okubabuulira abaka b'NRM mwenna abali mu parliament. Ababaka baffe abali ku kakiiko ka defense ne Legal Parliamentary Affairs. Mbasaba, be bold. Kubanga ekizibu ekiri mumanyiwo. You know the spirit behind the sovereignty bill. Mwenna bwe mubanga muli bakulembeze muli bannabyabufuzi.
because akakachiko nchimanyi omukulembeze w'eggwanga yakayise mumugambe nti naye mu kifo ky'okumala ssente z'omuwi w'omusolo nga tupushinga ekintu ekitagenda kuba operation. Why don't you sit with your colleagues ne muteesa ku nsonga z'eggwanga Uganda? This is our country. Eggwanga lyaffe painful, eggwanga lyaffe, eggwanga lyaffe, amaanyi getumala nga tuteekako akazito ku bannaffe. It doesn't help. Abaana baffe n'abazzukulu balitubuuza eggwanga lyayononeka muli luddawa. So bino makweka nsaamu. This law is very, very, very useless in Babulia. Everyone knows the spirit of this law. Everyone knows. So colleagues, as we demand for transparency mu bikolebwa mu bitongole ebyenjawulo akakiiko k'ebyokulonda byonna, we must demand for a roundtable discussion about the affairs of our country. We must. Bino byonna ebyogerako obutali bwenkanya, obuli Equal Opportunities Report yafuluma, omukulembeze w'eggwanga Mwami Museveni ogyogerako ki? Nga bakulaga the inequality in distribution of resources ogyogerako ki? Ebbula ly'emirimu n'okuwa emirimu abantu ab'eggwanga lyerimu. What do you speak about this? So kakati ebyo tuliko, speak truth to somebody atayagala Julia. I know you'll be hate for some time, but you'll be rewarded. Njagala okubategeeza genuinely twagala tetwagala. How I wish the 11th parliament would make a record. Ne muyimirira unanimously. Ne mugamba atone genero ne banno. Because wabatuuka mu bisenge bakimanyi. This bill is not for the interest of the people. How would you start to even think about muna Uganda mkubanga aligweru is a foreigner? Muntu usimanyi when you have to bring money here, whoever is receiving the money is a foreign agent. Ngolo biradira bintu bya kusaga because people are looking for a way. Era bano babadde bayingiza mukati. I heard the amendments that have been made. Bano bona banadini bagenenga babajjamu babirekeko ebina by'obufuzi byokka. Say that it is politics, but that was the intention and intent at the start. So Nsubira, you people, we are not going to occupy these spaces forever. We are not going to occupy them forever. This thing is very simple. Katonda nga akuwadde the opportunity to serve. Let us serve humanity. It doesn't ndabye when celebrating a birthday. Omukulembeze w'eggwanga ayogera ku issues simanyi about the scientists getting a reasonable salary. Bino tubyagala. Somebody has called me today olwaleero. Nangamba honorable, Nkolanga Skari in some ministry. It is public service. He told me sleeps in somewhere in Gayaza. Nangamba honorable naye emitwalo 2 gye batuwa mwagala tubeerewo tutya. Bakama baffe baabongeza ne babawayo ka center akawera. Naye ffe ne batuleka ku mitwalo we have detected activity during this live. Complete the verification to continue. Come and see. Let us have something here. Katutereze. Okay. We are trying to avoid network text. Allow. We switch off and again. Okay. Pola mulinde. Good. We are back. Now, who is this one? Who is this one? A moment. Let me first look for someone. A moment. So, a moment.
waliwo you remember about when they were amending the UPDF Act kunsonga ya court martial muli awe yanti files zona ezali kunsonga za court martial none of them has ever been handled. Files zona they are stuck. The machetes tebamanyi court ntufuje balina genda. Our colleagues don't know. Tebamanyi where they are supposed to go. But colleague baffe since 2018 bebakwata. They are still in prisons. There is no hope of where they are going. So bine bintuleke kwebuzabuza. Abambatya simaite tujja byogerako. Every leader ng'abantu bakuwa voice. Ngoyimirira noga nti nze nkiikirira abantu beegundi. I'm telling you when you keep quiet oba tukoze bubi nnyo. Bwe twogera ku nsonga z'obukulembeze, a leader does not need to abuse people. Tewetaaga kubavuma. You don't need to be vulgar. Tewetaaga ku exchanging bisongovu na banno, but wateekwa okubaawo okuwuliziganya kw'obuntu. Okuwuliziganya not for personal benefit but for the good of the people. Bino bimuwulira njagala okubategeeza. Waliyo ebintu ebiri very important to discuss about singa mwami Museveni akkiriza okuwuliziganya banne. Number 1, before tubaga ku budget y'eggwanga tayamba bantu. Everyone is aware budget yaita nenjagala okubategeeza budget tayamba bantu. It's not a people's budget. Budget y'ebirimu byonna. It's a small percentage that goes to the affairs of the people. A small percentage. Mwenjagala mbabuli emisolo mujisa. So you pay taxes. Kati mfocho concentrating on how we can serve humanity, on how people can get improved services. Obude tubumala on how omuntu yekumira atya mbuyinza. How do you suffocate this other group? Muweka na akabinja sente kakube kali. I mean, politics should not supersede the interest of the people. Buli bya bufuzi webifugo okubeerawo kw'abantu. That means we are useless. Singafa abakulembeze. Kubanga, but the constitution is very clear. The mandate of any government, the mandate of any leader is the well-being of the people. Era bino amateka gonna goyisa nga tekatumbula kubeerawo kw'abantu gabateka gasaba na Uganda. So eyo nga nvuddeyo bino byonna nga tubisoma just a pesa liri. How I wish our colleagues eri gye bagenze okukola report mpulidde leero bakatono be exchanging gye babadde they are in Munyonyo, the two committees bakola report, but katono beekubi kubanga balabika tebakanyiza on the approach. Nefe you see interest era ekirungi bavudde mu bannaffe ne bakkaanya okutuula bakole omulimu omulungi nsaba gye bali bakole omulimu ogenda okuyamba eggwanga. That is the whole story. So the sovereignty bill njagala obategeeza, for me my solution would be omukulembeze w'eggwanga kakkane amanye nti is a leader, amanye nti eggwanga ffenna ligazi okusinga ffe, amanye nti okubeerawo kwaffe n'okuba obulungi would be the interest of any leader who cares. Naye ekirala n'okumanya nti buvunaanyizibwa bwaffe as the citizens of Republic of Uganda to protect our country. Ife ne bona atuteekako amateeka naye nga amateeka ago gasanga omuntu ayina ennaku ye, njagala nkubuulire wansi w'amateeka ojja kufuna abamenyi b'amateeka because tobalowoozezaako mu bwenkanya. That is the spirit of the sovereignty bill. Tobalowoozezaako mu bwenkanya. Amateeka gabeerawo kusolovinga kizibu n'erina etteeka ekizibu tekiriiwo. There is no problem. Think about bamufumbiro. Do you know what it means to lose a wife ng'oli mu kkomera? Mumanyi ekitegeeza? Do you know how many lives of your colleagues have been wasted? Gwe singa bw'olowooza ku bamachete ne banne ba Bobby Young, gwe bw'obalowoozaako ba Eddie Mutwe, what do you think of their families? Abaana be, mukyala we, omuntu atali mugumiikiriza, abaana abo baligenda okufa mu makomera nga family zaabwe zaafa. That is not our interest. Nedda. Ne bwe tunaatwala obuyambi mu family zaabwe, you cannot do the parenting for your colleague. Abaana abo basobola okuva mu makomera mwa Museveni nga yeekubye mu mutima because mukimanyi tebalina musango, they are political prisoners. Ate nakuno okunenya President Kyagulanyi lwaki agenda ebweru nayogera ku nsi ye. Ekyamazima bwe yali tannasimbula kuva wano Uganda kugenda mutunuulira engeri gye mwamuyisaamu. Look at all that. Let us not be blind of the facts. Tuleme kuziba maaso ng'ebituufu tubiraba.
Kubanga taliwo, he's not around. Nyamutunulie byatusibwa ku family ye. Look at that. How do you go to somebody's home nokola bimwakolera yebyo? How? With all fairness. With all fairness. Tetusobola ku discussinga kule birthday. Tetusobola kutula ntukalonda kulwa abakozi bali tudda watetuliwo. Productivity ya eri wansi because tetuwereddwa environment to serve. Productivity eri wansi. That is why the report was very clear. The World Bank report. Sorry, it was the report on human capital. The World Bank report on human capital. Ebitundu asatu mwenda bye bakozesaako weka because you have not been given the conducive environment okulaba ngokola ki ngoweereza. So inze okusaba kwange kulyoko, how I wish you can join me to demand that leadership should be to serve humanity. Obukulembeze bubeewo, njagala mbabule these titles zigenda kutandika okuba nti zikyakola makulu. Be honorable to yourself, honor yourself. Because a honorable who is not seen or who cannot be seen speaking about the affairs of the people genuinely, then you cease to be a honorable. It's not, I mean, it should stop being ceremonial. It's very expensive. So many heads of state are going to come to this country. It is our money. Naye our money ngazikola omukolo gwe tugamba nti wakyaliwo ebibuuzo. People don't want to talk about it. Honorable Namuga banange ebintu ebyo temubyogerako nedda. Tujja byogerako mu bwenkanya. Nti why don't you myezi gino nga muvudde mukalu, how have you managed the post election period? Mukifo ky'okumanaging post election muli mu bino. Muli mu sovereignty tekigenda tuyamba. It is not going to help. So for me, I think we still have an opportunity to speak to each other in a language that can be understood, in simplicity, and a language that can be understood. Sirowoza okuleka nga tuli basumba bapangise. If we are not hired leaders, if you are not mercenaries, I doubt whether we can fail to have a meeting point for our leaders. For me, that would be my aspiration. Can we fail to have a meeting point for our dear leaders? Enjovu wezirwanira ebisubi ebikola ki? Some of you may work so hard to please. Sagala kwogera ku kano kubanja gala okusanyusa. You remember the other time abantu bagamba nti abantu bagano ogenda misinde gy'omukulu because abasinga baali baziba balabe beetega bafune bifo. Ebyo ebifo tebigenda kuyamba muntu yenna nga tukulembera abantu abatalina ki? Abatalina ddembe kubeera mu nsi yaabwe. So for me, nga byonna mubiteesaako, we are going to have the time for a discussion. Muddakika nga 5 kambayisizemu of what the proposals of the Attorney General was. Mubiri byagamba nti bye bino ebibuuzo akakiiko bye kaamuddiza. Number 1, whether government conducted any stakeholder engagement on the bill during the drafting stage. Eno your report akakiiko oba ekiwandiiko akakiiko kyekaawa Attorney General ne Minister wa Internal Affairs to give clarification on these affairs. Number 1, baamubuuza kubanga bye bino ebibuuzo ba stakeholder bye baabuuzanga nti Attorney General tubuulire ne Minister etteeka lino nga terinajja mu Parliament mwabuuzaako ku ba stakeholders, did you do enough engagement and consultation nga temunnalireeta? Attorney General n'agamba government went through the Ministry of Internal Affairs, made or carried out consultation with relevant stakeholders, including Office of the President, which is the ministry responsible for policy formulation, the Ministry for Foreign Affairs, the Ministry for Finance, Nibagamba, even the NGO Bureau. Kakati, was this consultation? How do we say? Kuno kwebuuza ku bantu. Okakasa kwa coveringa the relevant stakeholders nga ba covering wa mubiru. Kino kiba very simple. Kubanga anagambye further note that the bill was extensively discussed by cabinet where all government agencies were represented. Kati yenga Attorney General alinga abalaga nti teka inonga terinajja mu Parliament. Nti baali ebuuza kubebuuza ku bantu. Kyosubira nti tekyali kituufu. Kuba singa babebuuzaako tetwalisanze mu bintu bifaananako bwe biti. Number 2, whether the bill
infringes Article 1 and 259 of the Constitution. Insofar as wano bali boogera ku sovereignty beyond amendment of the Constitution. Kati ye atuneje n'abagamba nti etteeka lino terina we likontanira na ssemateeka. Kubanga this was a question from the Lord Mayor ne Uganda Law Society. Ngebagamba nti ki nti etteeka lino likontana na ki likontana ne ssemateeka. So ekirala whether the bill inverts constitutional concept of sovereignty in favor of the state. Kino tugezaako protectinga ababale, is it the case? Era tuneje n'agamba nti nedda. Era ne bamubuuza dinetteeka nga liringa erikontana n'amateeka amalala agabadde ono bamuwalisti y'amateeka mangi. The Penal Code, the Anti-Terrorism, the Anti-Money Laundering, the non-government organizations which are the NGOs. Amateka manji ge quoting the Public Finance Act, the Computer Misuse, the Income Act. Amateka manji china ye byokola nga birabika bi already regulated. Omukulu yagambye byakola tebiri regulated. He needs to put emphasis on them. Nene bamubuuza ne definitions zimu. For example, definition yaba foreigner, foreign agent, bino byonna foreign interests nga definitions zibulamu. So bino ebintu byonna yabizeemu. Naye ng'alinga agamba bagambye aina amendment gyalese njirabyeko amendment nga gitutte mu kakiiko. Eyo amendment esobola kuyita mu kakiiko kubanga atuneje n'abanga it looks as if the atuneje is reintroducing a new bill. Lwaki tumala obudde buno bwonna? Njagala okubategeeza. Get it from me as long as tetwesootinze in the aspect of governance. Obukulembeze kyekisumuluzo ky'okubeerawo kw'abantu in any country. Kasita omuntu akakkanya kye bayita obukulembeze just no fenna miranga biwobe na kwazirana. That is why for me my humble prayer would be government withdrawing a bill eno. Bwe mala withdrawing a bill omukulembeze w'eggwanga bunambiro with immediate effect alabe how to engage the political parties ez'enjawulo in the interest of how best the country can be run. For me, that is what ekyo kyensuubira kyekijjo tuyambako. Kubanga bannaffe bangi nnyo abonaaboledde mu nsonga zino. To the extent nti n'abamu baafa. Bannaffe battiddwa. Akalulu ka 226 baafa, 221 baafa, bazze bafa. Bawambiddwa. Nti bwe tuteekawo platform ntuufu yakwogerera mu nsonga zino. Olaba baadde bayogera okuregulating the media platforms, especially social media. Bino we are intentions of this bill. Amateeka weegali. Naye buli w'obikkirayo when you close the platforms abantu baliisizamu their voices, they will find a way. So banange, for me, I totally 100% I'm not in support of the sovereignty bill. Nga nze ndowooza we should calm down tumanye nti eggwanga lino ly'abantu by'abana Uganda. This is our country. Waleme kubeerawo kakundi k'abantu balowooza nti kana balina ka politike baasalako and they must dictate ku butya bwe tutambuzibwa. That is very wrong. Osobola okubanga oyagala ekibiina ekyo ekyakyenvu ffe tewali akugaana. Kibibyo naye twagaze buvunaanyizibwa. Njagala okubategeeza as I summarize and conclude tugenda kutuuka okubanga abantu tebakyatuwa kitiibwa. Ng'omukulembeze uganga abeera ku TV ng'ayogera somebody switches it off. Ng'omuntu ojja kumukola as a honorable abantu ne bakungoola. Because they feel you are not theirs. Feeling and tobayambye. Buli bantu abagibwako njagala okubategeeza buli bantu abagibwako obuvunaanyizibwa to participate in the affairs of their country. Eyo ye mmanduso y'obutabanguko mu ggwanga lyonna. Bw'ogezaako to zip emimwa gy'abantu n'osibirayo their voices, you can never have peace. Ekyo teba kibalimba. It can never be business as usual. So nze nsaba number 1, my humble call ku bakulembeze bonna all the members of the 11th parliament tuwe bannayuganda ekirabo ekisingayo bulungi. Number 1, we reject the sovereignty bill. Number 2, tusabe abakulembeze baffe bateekewo okwogerezeganya. There must be a regulated Sibye binombu simanyi bansimambi bino bakola simanyi yayitiddeko mu State House n'atwala gundi ne gundi. Ebyo tebirina makulu. First of all, they are not sustainable. Atete muli jawo, it is not a regulated, negotiation yo teyina basis.
You as who? Mujukire political parties representing the mind of every one of us that believes in that political party. So nze nzikanya era nzikiriza nti we can do better than this. Nzikanya nti we can do better than this. Byonna tubikole nga tumanyi nti lino eggwanga tuwulira bubi, we feel endangered. Ng'omukulembeze waffe ali bweru, we feel endangered. Nga yafuluma mu mbeera ey'okwetetenkanya mu ngeri gye yafulumamu. Ng'ebintu bye, you know, buli omu abiyisanga bw'ayagala. You can't take over somebody's home. You can't. Tosobola kumala gatwala somebody's home and you think abantu bagenda kusirika busirisi. So inze that is my thinking. Tulowooze ku bulamu bw'Abannayuganda. We should think about everyone's life. Mulabye mu weekend abantu babadde mu mbaga, babadde mu mikolo egy'enjawulo. Katonda akibawadde. Naye ate ebyo nanga obitambula n'abalala tubalowoozeeko nti nga bw'oyagala you know, to protect your children, protect your family. That is the same protection abaana ba Waiso gye baagala. That is the same protection abaana ba Edi Mutwe gye badeservinga. That is the same protection. Mwinzinadde ntunulira mwina appropriation bill. Sente zigenda mu makomera zisinga sente zigenda mu malwaliro. Mu makomera, a prison is not a productive sector. Teza magoba, it is a consumptive area. Tuteekamu buteesi nga tulabirira abantu abali bedde bweru nga bakola egyabo. So for me, I think we need to think about the affairs of our country in regard to governance. Mutufuze bubi. Njagala bawuli, it's not good at all. Chibi. Ne musindika bannamu mukalulu. Ne mbatwala ne mbateekamu amagye bakube. Omuntu n'ategeka laali n'oleta tear gas mulaali nga talina kyakoze. Abantu ne beeto mera ne bagwa myala. Ebitongole bye mwateekawo to be observers in elections ne bakola reports ne zitawulidde ne zitawebwa budde. So ebyo nebina webiri, but I think for me ndowooza nti eggwanga gazi okusinga ffe. Terina funda for us to fit. Naye endowooza y'abantu abamu abalowooza, others must be suffocated, others should not be given space. Bwe bityo siwe bitambula, tulina ssemateeka atufuga, buli bantu omubadde abateekako akazito. Nze mbabulye ogenda n'osanga emitima gyakaluba. Tuli gumite, simanyi wa mu mbirowoozaako. Emitima gyakaluba, tuli gumite. Kasita muli manya kye bitegeeza. Bw'otutuula n'omanya interpretation, sibimanyi, you tell me what it means. You tell me what it means. But the whole thing is, tuleme kulowooza nti era awe ne baliza omukulembeze wange. Mwenjagala okubategeeza, omukulembeze waffe akoze omulimu. Most of us twali tulowooza nti ebyobufuzi birina kuba by'abantu, a reserved community. Mulina okubaamu abatono ababyogerako. Aye nabo ne batuwuddisa